masoma. Zero musamu, zero mukaga. Chinana mutano. Chinana mutano. Abiri mumu nana. Ereta manyachi. Na pijarehima. Ngeda babu ulirono za Awadde. Yes. Mukubenga leza amanyi dala. Ono Dokita Mulamba mumwongere engalo ez'amaanyi Awadde Mitwaalo 22 wetu. Sebo Dokita Cephco webale nnyo webalire ddala oba nkusomere n'eyange. Akale tweyanziza taata. Mukkiriza abatambuza be muba mutambuza mu mbuulire endekere awo. Nsaba muweeyo mpola mpola muweeyo tulabe ekiddako. Muweeyo. Njagalo bategeeza ebigambo bino nti batubalidde nze badde mmanyi omwana atya waliyo omwogeza budde waggulu n'agamba nti yamanyi bameka naye ono omwana abadde musajja era bwe wabaayo abaana be baleeta nabo mutubaanirize buki osanga bambi yafa mu mbeera y'ekikutuko nga teyayogera nga waliyo abaana baffe abali ebbali Kwabanga wali abaana baffe bonna abali ebbali mubaleete tujja kubaaniriza. Muzikirize bassebo. Muzikirize nsembyeyo okwebaza obudde bulabika bugenze. Njagala okwebaza ennyo mwenna. Sebo mukowe tuli wano waliwo bakodomi babavudde ewala waliwo ne bataatabo abavudde ewala waliwo ne basenga bonna basenga abo bonna bavudde ewala abalala bavudde Gomba abalala bavudde Mityana abalala bavudde Masaka abalala bavudde mu Kampala muno naye nga bazerwa mukwano gwe tulina mu maka gano ffe kasita twafuna omwana wano tetuyinza kwawula yawula Uganda wano twamala dduyunga Era wadde omwana waffe Katonda amusse naye waliwo ekisigaddewo nti aleseewo omuki aleseewo omufuulo bannange muzikirize mu kaseera kano katubale ensimbi zino tumanye ze mutuwadde katubale ensimbi zino tumanye ze tuziwadde nja kudda mbabuulire ze mutuwadde mukadde waffe atutwale mukiddako mwebale nnyo erinnya lyange nze nkola wakati kilo wano mubulange mengo ere kya mazima mwekola mu office eyo atenga nze nkusomera programu yo gye bayita manya obweya mubwo buli sente z'Awadde eggwanika lya Ssaabasajja Kabaka nze nzikusomera ku CPS 88 katonyeze 8 erinnya lyange nze basajja tebadiba toyansanyo toyanzege neka mobilization yako toyansanyo toyanzege mukopo makagano Nebatati. Kakati mukasera kano ketuge namba nange mwebale kuma buntu mulamu n'obugumiikiriza mukirize bwe tubanga tubadde mu nsonga za ssente omukulu asabidde nnyo abantu b'ekyengera n'alowooza oba besonde ffe tulina nnyo mukirize akanyumero kano obudde bwabataata naye taata njagala okkirize ne bataata nga sinaba kubayita nsooke nziremu mpite aba tikitooko bennyini be bayita aba tikitooko ba Dr. Cephco baba ho banakankaka bajole bonna ba tiktok bonna ba tiktok bajole kye bayita tiktok wenyini mubalabeko bulikyobe muwulira obuwulizi bakulu mwena tubaaniriza mujeko bambulera mubere mubujeko mwebikuwe ne maaso bemwebise twagala tubalabe muze ku mukolo tubalabe ate mwebise nakankaka yaliwo mukyala wa Dr.